seyo address eyo ndoza mwalabye president yabadde abalaga abantu abalina shares mu mafuta age Uganda abaana ba Museveni bakodomi be baganda be bani ba registering a company eyo nga bakozesa address eyo. So bobo wangalira mu kibuga Bungereza era nawe ali kuno alaba video yange eno ngoli ku Twitter, please tegeza post jikwire address eyo uberengo otegeza government ya United Kingdom nti abantu abo abali ku address eyo baina bagetting involved into fraudulent activities sharing a video sharing a address eyo abayaye kwebali mujja kutegera president ngengeri je yakinyonyoddemu kale kati yo address jenja gaddo bawa address eyo kuliko company ya registering anti gira mafuta ge hoima company eyo ya bubi company eyo eriko baganda ba Museveni bakwano be ba relatives be niye nga bali mu Bungereza babbi. So mujiberenga mutegeza asobolo jivisitinga bobewe oli Bungereza osobolo genda no bachalirako no laba activities ezikolebwao kale mbalamusiza ne kiramuse kirunja assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mujeba likoje mutusa akengalo olwale runja gadde kujanga buchali kubange kaongezi nja kuba siriwo muganda wange muto wange patajja kubera wali address ndoza mujivuche yes Cliff kanga venkula msiza muganda wange atena dalagwe Cliff beranga address eyo jifuna banange okay nja kutuka yeyo mujeba likoje naje mutusa akengalo mwebale kulwana mwebale kweberelamu banange njagalo okubebaza akensuso mwebale nnyo mwebalire ddala naddala mu abantu abawangalira ku Facebook ngabe tuwabagamba nti ekyo kulwanyisa kyolina ekisooka yesimu yo ekyo kulwanyisa kyolina ekisooka yesimu yo era mbasaba mwenna bwoba olina kasente gulina mama wo simu bwoba olina ku kasente gulina mama we simu nga ya Facebook ya smartphone mama wo omakingira sure anti omuterako MBs mama wo tomugulira bino bi TV bya Uganda banange bobera ne TV ne simu eno you are better off than watching NBS BBS telefina bobera nga ngoli ku Facebook ategoberera abantu abategerekeka todda okugoberera bana bayaye the likes of Farida Nakaziwe the likes of Simanya Banyaba please goberera abantu abagenda okuyamba banange betunakwata esimu zino ne tuzikozesa mu butufu bw'okuzikozesa kyekyo kulwanyisa ekisooka ke kalowoozo ka leero nkwegayiridde ggwe wenna ali mu kiyumba ggwe wenna wenna ali mu diaspora mama wo taata wo mukwano gwo ani ali e Uganda mugulire simu ne bweba nkadde naye ngeri nga ya smart ate omugambe bwaggulawo Facebook always naddala mu abaana abali e Uganda naddala mu bafoot soldiers mu making sure anti location zammwe muzitaninga off bwogenda mu settings naddalanga mu abakozesa iPhone mwabagenda mugenda mu iPhone kubanga nze kati bwano eno iPhone jenina wano eno iPhone 8 ndoza mujirengera eno iPhone 8 kati ngokirira ngotuka ku okay osobolo okugenda wano bogenda wano mu settings no typing mwaka gambo location bwotayipinga mwaka gambo location kajja kujja bwebuti kajja kujja waggulu nga kaliko location services kana akapesa kano ndowooza mukalengera kali bwe kabeera bwe kati nga kayaka green awo location yo ebeerabika e Uganda baba tracing ne WhatsApp e Uganda bwoba okozesa
making a sure nti bobo kozesa Facebook, I mean bobo kozesa iPhone, akagundi yako tekaba kagurini. Make sure nti kabere kachi, kabere bwe kacho, ndozo kalengera bwo kagira kakulaga nti okataninze off.